Kadaama TV tulina Kadaama muno ayagala ku magezi agamba nti boosi we alinga amukooye oba boosi we amugamba takyalina ssente takyakola naye ng'ate awulira abadde akyagala okubeera ng'akola. In most cases tutera okubeera nga tukooye tugamba twagala okudda e Uganda ne wabeerawo bakadaama babeera ng'ennyumba tebagendedde bulungi era nga bulijjo bwe mbagamba naye mubeeramu ate bakadaama ababeera obulungi nga ye awulira akyagala okukola. Naye ne wajjawo obuzibu nga buno boosi n'agamba sikyalina ssente oba boosi yennyini n'alaba nga tokyamukolera kyeyakusuubiramu si ky'omuwa alaba emirimu gye yali ayagala obeere ng'okola ng'alaba emirimu togitambuza bulungi nnyo. Boosi oyo naye abeera n'eddembe okugamba nti Kadaama ono kammute ate nfune omulala oba n'abeera ng'asobola okwogera ne ofiisi ne babeera nga bakukyusa. Naye akati instance eriwo wano eri nti Kadaama contract ye yaggwaako ayagala kubeera nga yeeyongerayo okukola naye boosi agamba talina ssente oba amukooye bukooye amulimba talina ssente oba ddala talina ssente. Kati Kadaama ayagala kumanya kiki ekiddako nga tumuwa ku magezi. Halo Nyabuli Kadaama TV. Halo Mr. Kadaama TV wasuze otya nno ssebo bibaleko emirimu emira ddala. Kakati Mr. Kadaama TV nina mukwano gwange asaba kumuwa ku magezi. Mukwano gwange oyo agenda kumalako contract ye eggwaako abulayo emyezi 3 contract eggweeko naye boosi we yamugambye mbu agenda kumukolera tikiti addeyo ewaka ate nga ye abadde si mwetegefu kuddako ssaawa zino olw'embeera eri ewaka kuba kati embeera eri e Uganda essaawa zino toyinza kugitambaala. Kati abadde asaba kumuwa ku magezi akola atya kuba boosi we yamugambye mbu takyalina ssente za kumusasula. Boosi we abadde mulwadde emabegako mwezi nga 1.5 nakati mbu era akyali mulwadde abadde takola. Bwe yamugambye mbu agenda kukola ki mbu ebiseera ebijja mu maaso agenda kuba takola. Emabega abadde takola nakati takola era ne mu maaso eyo tasuubira kukola olw'ensonga nti engeri empewo gyetandise mbu bagenda kuddayo mu kalantiini kitegeeza tebagenda kukola. Kati namugamba takyalina ssente zagenda kumuwa kati ate nga ye si mwetegefu kudda waka asaba kumuwa ku magezi akola atya era abuuza nti bw'anaagenda ku woofiisi eneemufunira omulimu ye woofiisi gye ziri zikola kubanga abantu ba woofiisi osobola obbasindikira mesegi ne batakufaako ne batagiraba. Kati abuuza nti woofiisi gye ziri zikola asaba muwa ku magezi akola atya si mwetegefu kuddaka kuba alina obuvunaanyizibwa talina ssente zimala ate embeera eri ewaka nayo ya ttabbu kuba kati olaba essaawa zino bw'ogenda eka oba togenda kusobola kutandikawo bizinensi mangu ago. Kati awo obulamu buba bugenda kkaluba. Agamba tayagala kuddako ssaawa zino asaba kumuwa ku magezi akola atya okusobola okufuna ekiyumba ekirala. Kakati Mr. Kadaama TV nina mukwano gwange asaba ku magezi.